muri wabisiraga Frank Gashumba. Kwagala tutwalanga gwe atamanyi kitiibwa kya mukyala. Hatamanyi mugaso gwa mukyala. Heyasalawo okwekolako emikolo yawuno sabbuuni wa buseere ennaku zino. Okozesa bikola by'amapaapaali naawe nga Nabbanja bwe yagamba. Okozesa bikola by'amapaapaali okumaliriza emikolo gyo. Nawe wasa abakyala bangi. Bana abakyala abasiba abateevuunya. Vuga emmotoka yo. Kitako mu kibuga. Ogenda kusanga abawala abatambula naye nga tebalina gyawakudda waddewo okusula kubanga gw'owagira yabalumye bwavulondamu obugwo naawe ogenda okuba embaga ani agaanye lwaki ekikulemye okukola abalala bakikola okivumirira musajja muno baptize entanama nkwegayiridde munywanyi leka kugiyita mpanama pana abasajja b'osiibo gye gyembukanira. Tuli mu struggle boba kuba mbaga. Bamanyi valiyo mukazi. Betaga credit. Bamanyi valiyo mukazi. Ti Bobi Wine, President Chagulani. Alina omukazi kwe yatandika na ye. Nubiani ali. Alina omukazi kwe yatandika na ye. Na ye gosibo zunga. Sima ya mfunye girlfriend ye jindi. Sima ya kahara ye mgenzo kuspichi zoti. Girlfriend mkubi daka simu. Haganyo kuja. Kangende mkule malaya. Kangende ntemese. Muna nge manobamba nye chiti wa chomu kazi. Bokea no ganti wa kubamba goba wa the credit. Kubanga omusajja yena. Haino uizo wa mtonde wa webaita omukazi. Kakati oli wakela. Na kuwa uviriziwe embaga. Chinegeza. Arutia, aruwe chitibwa. Nemwe, usewa jokota, huwagaru tuki zenta nama, hubutamanyi, chitibwa cha mukazi, hubutamanyi, tumucharu rusi, waha waka, yaba ausi manager, yeta kukulizu wako. Mwete mwema chitibwa cha mukazi, mwoge za bugu, ngambye, za Franka Gashamba, huwe nyindo, heringo msalamanda, huwe mwendo, heringanga umulongoti, ngambye, mwera mungambi, temumanyi. Chitiwa cha mukazi. Kaka diyo tudoo wale ufama manye vitiwa biyama kazi. Halifime mugira kuu. Nkuma ya make nungi. Elago abukulembe zobu tufu. Bwechilanga. Ono. Alino mukazi kwa yatani kanae. Chita geze la jatambula nebana na Uganda. Bona. Emirembe ne emirembe.